babunda babwenfanana guno musayi gw'abantu babaogirabe emmotoka bwefaanana mbadde nvesse muto okuyimba ndowooza kasasa mujulizi yasoose okulembera n'ayita ku baalimpa nga bajja eno kabeeka manya ssemuto nga yadda Kampala ne Mugema ne nagamba nage kati abayiseeko nga badduka nnyo ndowooza mu kuyisiŋŋanya nga baakabayitako ne bafuna akabenje kirabika akubye ekinnya awo bimanyi ebyo ssemuto ndowooza emmotoka n'emuva mu mikono n'ebuuka omugga naye gweri mu mazzi kati nze mbadde maze okuyimba nga nziruka genda ku kivvulu kirala nenze okusanga nga ndaba abantu babiri bali ku kkubo omu mukubye mamatala ng'alina omusaayi kati amirise ngendo kyavaaga ne muga tuyamba abantu bano erabika akisidenti ko ye abantu poliisi nzibu oyinza obayamba n'ofuna obuzibu konze ne bwe poliisi sibaleka nenze okupaakinga okuba tooki nga ndaba muganda walaga faya nenze okwetegereza ng'alimpa okutuuka mu mmotoka nga emukutudde okugulu kuzimbye bwekuti kwewese egumba lyo lifulumye egumba lifulumye mama wano mu kisambi nenze okulaba abaana bonna tubajjeyo kati kabuye simutegereddewo mutegeredde mu ddwaliro gannamba jajja bamuyananze kabuye kati ate Lady Grace mbadde mmaze okugjayo bano ngenze okulaba omuwala ali mazzi nenze ne tumugjayo kati mu kumusitula wentegeredde nti Lady Grace nga ndaba fesi ngimanyi ngaali mumbeera ki nga yasirise nga era nze nemuteeka mu mmotoka kati bwe mbadde nvuga natandika okuvula ejjovu naddamu okussa ono naŋŋamba jajja ono mulamu akyali mulamu ne mutuusa wa nekituufu abasawo ntuuse essaawa mwenda kasasa nadduka najja ne Mugema ne nagamba nage obwedda bannyambako situla teekayo kyusa ono ze eno bakuyita eno okitegeera abasawo bakoze kye basobola Lady Grace nsembyeyo okwogenda ne kasasa nemugamba Lady Grace afudde kasasa naŋŋamba tannaba temugamba ebyo ebyuma birimba nze mulaba yafudde paka abasawo bazze ne baŋŋamba nti kituufu alimye naye kituufu abasawo bakoze bakoze ekisoboka bakoze sitoma ani abadde avuga emmotoka ye Alimpa ye yabadde avuga nga yavuga speed era kuba gwe nzije kusitaya nja kati bakoze naye bwe bamaze okugjawo Grace bagambe mu mutuwe ne bagamba no tulina omuntu wala mumoca ale nga bwemwesetinga mama wa Grace azze kati bwe nzizeeyo nyinza okula nti ate kabuye saidi bamugjewo abadde kuba obwedda atabukanga n'eddagala lyejjaka ŋŋamba jajja bamweyanampa ku mazzi jajja bamweyananyamba saagala kufa kyebigambo byasembyeyo okuŋŋamba nyinza okuddamu nga bamutadde ate Lady Grace w'abadde nga naye afudde nyinza okumwetegereza nga mufu naye afudde kituufu omusawo nemuzza ebbali nemugamba oyo alina obulamu naŋŋamba ekituufu agenze naye ne saagala kusasamaza bali munda kwe kudda ebbali neŋŋamba bano akisidenti eno ebaddemu abantu bameka babani abakoseddwa bani abafuddeeraes afudde kabye saidi afudde laga faya maneja waabwe mulamu waali naye ali bubi muganda walaga faya oyo ye tuva nakulaba mukyala mulongoosa kuba buli kaseera ye embeera evamu tali mu mbeera muyi kati waliwo omusajja omulala simutegeera baŋŋambye erinnya lyeyeshidi nga wandiisa manya bagaŋŋambye nga waye bufayiro naye shidi ali bubi emimwa gyonna bagiuziza omukyala bamutya nga basawo bafubye amawuli nze kennyini mbadde ku sho yennyini eyo gye badde bagenda okukolaku nze omukwasasa okuyimbayo n'omuyimbi Nduka ne Mugema ne Amirisengendo n'abalala bo tuba tuvaayo ngaate bo bagenda era munnange omwayogedde wagisewa nga tujja tuvuga nanga mbwe yatuyiseko abadde Alimpa naye ngadduka nnyo badde yakagenda waisedde kyanga zibadde nga 15 Nduka n'atukubira kwanduka ate yabadde avuga nga tuvaako mabega Nduka n'atukubira nga sanze bagudde kadoki kakibadde nafe okukyuka tusinkane bannaffe mubadde muvaawa era katundu kyako bakayita batya tubadde tuva saidi ya tuba tuva ssemuto kushebadde ssemuto manyi oluguudo olwo wakati wa ssemuto ne Kirolo wabadde akabenje ako waliwo omugga gwe simanyi linnya lyagwo emmotoka mwe bakubye okubatuukako mbasanze mu mbeera ki sifunye mukisanze kubalaba nga babajjayo ti nsanze bamaze obubajjayo nga batadde mu mmotoka naye nga batunulye emmotoka tuyinza kukisa nti waliwo awonyeemu era amawuli gensobola okufuna nti Grace yafudde basise okulowooza naye tugenda kukola ng'akyali mwakalaba ntuse mulago ne banaabalala bata.